It is the final channel B in the No. Nga bulijjo tukuwa wrap up yolunaku nga webadeo. Nako olwaleero weekend twabaddemu mpanvu. Rema, Chadachi, yamaze natekayo ebifaananyi nyinga ali lubuto, kibaita baby bump. Ate nga yakatiteekayo, naatekawo nga yasumulukuse bulungi. Ndowooza ge gamawulire bonna bonna abaagizi ba Rema. N'abadda final channel kuba tukoze story nyingi nnyo eza Rema nga twogera ku lubuto, yeekwese, yakoze ati. Ndowooza kati ndi musanyufu okugamba nti congratulations Rema. Ne bafanzi be bonna n'abamwagaliza ebirungi ne baby Aliya naye ndowooza katumusabire mikisa myerere wabula waliwo tweet si tweet waliwo Facebook post ebadde etambula ng'eraga nti Kenzo yayozayozezza Rema nine essanyu oba ennaku okulimbulula mbuno gwe wenna yajaganyiza nti bandi Kenzo biki Kenzo bamuwayiriza buwayirizi. Noonyeza ku Facebook page ya Kenzo. Ku mitimbagano gyonna egya Kenzo. Sinalabako posti eyo. Ekitegeeza nti posti eno ebadde fake. Kenzo alabika yasalawo kusirika. Nga ku mbaga n'asirika. N'alwanirako omwana n'amufuna. Kati relationship yaddawo y'okusharinga omwana. Tayagala kwongerako. Kenzo ali mu America, Boston. Akuba bivulu bye. So posti eyo yonna gye bateekayo muno Kenzo. Congratulations Rema. Ya bulimba. Wano kufaino chano wachidja. Mani ya malage yungera. Juli Mutesasira mujukira. Juli Mutesasira ngakatia. Juli Birunji. Yali mchala wa pastor Mutesasira. Era mamaba na abana wangu la Taska Project Fame. Ni watafuna sente zaabwe. Yakufuru mizolu yimba. Ngakona X. Ngakona pastor Mutesasira. Eroli imboro katulelu trending. Esaweno. Juli Mutesasira oyo. Bavayo ne bagamba nti alabika. Alikusaidieri. Aliebisike. Bichibichi. Chechakutulamu obufumbo, ya budayo nateka olu imba lwe, ya kusabu gende kwa kuchano ye ya Juli Mutesasira. Olu ulile, ne inge vita ambulabio nabiraga, akona pastor Mutesasira. Mkwe yongera yo, era abana bano, aba Taska Project Fame, si Taska, aba East Africa's Got Talent, Esther and Ezekiel, tebafuna sente zaabwe paka kati, tetuna manya wa, sente zo weziri, na eva gamba, mugenda yo, anti wabwe yali in control be unyarwache sawe no tata ne mama bebavuddeyo okubanja naye nga webito ebitambula ebya Juli Mutesasira ne pastor Mutesasira agamba xx oliyemboro lunonyeko tuchali mu trending era omwana mulenzi Chris Evans for the first time trendinga okusinga Kenzo mu Uganda mu luyimba lwe olwawebale Chris Evans avudeyo mirundi mingi nyonga ageza ako kufuka international ndoza yesawe no okugamba nti no afuse international oluvanyuma lw'okuyisa Mr. Semyoko zojukira bano bali mukatiba kekamu buli omu omukyala we yagenda yagana okutula gani addawo kati yagambye nti yavuganyiza Kenzo namuyisa ndoza kati naye baba sajja bano bali ku kizibu kinene nnyo basita naye ensi ebadimandinga kutulaga bakyala ateka buli mukyala gwe batwala nga n'embaga eruma ekitegeeza bo baali mu kisasa myekozo naye ngaawo we tutambulira Chris Evans yayisiza Eddie Kenzo mu trending songs mu Uganda wano olunaku olwaleero yongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Mconnect Properties Uganda Limited bakafuluwa kituuka ku kyaluyo estate mu Uganda bw'oyagala ttaka oyagala poloti kiki oyagala nga kikwatagana ne Real Estate webuuze ku bannaffe aba Mconnect Properties Uganda Limited bajja kuba bakuyambako mu ngeri emu oba endala. Njagala kulekera kano ka video badibulaka nga nnyonnyola nti akizudde leero nti omukazi abeera sitaani ate omusajja ye abeera ne Katonda. Abagamba ekigambo God kikolebwa ennyukuta ssatu ate n'ekigambo maani kikolebwa ennyukuta ssatu. Ekigambo Satani kikolebwa ennyukuta ttaano ne woman kikolebwa ennyukuta ttaano. Akatambikako akabad black. Have you ever wondered why God has three letters, man has three letters, and woman has five letters, Satan got five letters? So Satan comes a woman. And have you ever wondered in Genesis that a woman was the beginning of temptation? So my sisters, we are more than devil. We are Satan. We are Satan. Everything. See. We are Satan, my sister. Have a good day. Sija suka wano nakulwalero gega maulega fegetuba denago
Yongera wongezi kujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited beba kafulu wechito kakuchia Real Estate so munaye namba ze simu zikoze senyezo wansao zola wako kufulaya bakubireko obagambe nti oyagala kulakula na nsiba nkugamba nti nkulakula nayo omufirika etegeza Real Estate omufirika soka kubuza wazimba wa olimira wa byebibuzo ebera mu bafirika mwabali eyebweru omukisa weguli obera ko nechitundu kusente sindiko omuntu wo Home Connect Properties, Kampala Road Mabirizo, Benda Nsana Kumasito, Opportunity Bank Building, Level 2, Asime, Wasima Gwolabe, Osasule Kampane, Sendezo Wezio, Ziwone Okuliva. Nenja gala wanu baga amanti, mwe yune nyo Home Connect Properties, Uganda Limited, omalida kukontraktio miyake bidi, wotele ka sente, oja sange takari yeyonge the price, ingatote asobola. Na hato wazo osasula, within 2 years oja kuboguze kubeye ARIC, ogendo koma hongo lina wotukira. It is the final channel B. Meni, heri na filiators. Ngira godi weri. Mbu satani, heri na five letters. Ngira woman weri. We gamba. Badubula kato wako analysis ye. Nengamba atenze muna inalimba tengu ye di. Gwempendo oza yona esoko ya galize mwana mwala rema. Kongu ziba zigamba batia murugana. Okumuyo za yoza ye. Okumuyo za yoza siku mwala galiza. Soke muyozo yoze. Mama Aira. Mama Alia. Eyo kumuyozayoza eyo kuberanga munaye okuzala kuzala si kintu kyangu nnyo naye waba yavuddeyo n'ebifaananyi nebiruma n'okitambuza naye okubeera omusajja omukakamu naye bagamba nti ate omusawo tajjanjaba muntu gw'alinako Luganda naye bano twaba dokitambuza alinga ye yeekoledde omulimu gwe alinga ye yagambye wayi mukyala wange nze kamuzazise ate abaana baavangayo nga bagamba gayinakoloji siti biki kati kitegeeza yabadde mu kkono obukugu. Ii, gwe bawa asobola kuzaza oba tasobola na kubeerawo awunze simanyi naye dokitamuza ne Rema famire yonna kongzi ndowooza sijja suka wano onako olwaleero tujja kuddaawo maaso naye nga Kenzo naye ayozayozeza ate wani omulala gwe mwagala Juliana nkebeddeyo yeeta nabalabika yakubye kasimu ki ekirala kye mba mwetaaga awo kubagana amawulire kati gakaddiye. Ii nyinga mbadde nino gaba wa abada final channel mugamba story chi da final channel ngate yagatu wadde ngabule jetu wage mbuto kati ndoza ngaba wadde wadu akatambi akatambulanga amala ali muddwaliro na yenga atandi sokola emirimu ejo kwa big sister kabebi na yaka studde mukao katambi kanolaba muko dokita muza gambo wai ichi kino chetufunye mami mugambe bogambi kongzi ndoze ejo nacho kirungi nyo kiba kirungi nyo abana na efesebo Inga batonga tuvuza obaba baby bavawa tuloza bagula bagule naye nayo wana bwe naku zino bwo bera sharp bibimanya bibanya. It is the final channel be in the know nyongera kujukiza ati no Home Connect Properties Uganda Limited be bakafulu wechija kucha Real Estate. Real Estate bwe bugagabo mufirika okubera ngo linaka enyumba yo linako farm yongo ine bintu ebiri tangible ate bibera bya Real Estate sikubera obezi na sente. Genda Kampala Road Mabirizi Level 7 obengo sobolo okufuna obuyambi ku Home Connect Properties Uganda Limited ere nasa na kuma store Opportunity Bank Level 2 na obo sobolo okufuna obuyambi obwa Home Connect awo oja kubo sobolo okwefunira polotiyo obo sobolo okwefunira ennyumba osobolo okufuna ekyapa kyettakalyo osobolo okufuna design y'ennyumba osobolo okufuna ebintu bingi nnyo ebikwatagana ne real estate ne knowledge okuva mu Home Connect Properties Uganda Limited. It is the final channel. Be in the know. I sign out. Tala vya kabye tunywa bikuba gila se tangala kati bibebe amazina bizina kana misanya weri sanya kamese tambula we baby kabe jakuria kamese tambula we chikondo get out of here. Tulia happy.
chakola. Ze boss tondale. Kasta boli chonkola. Lelo byankuye. Ekidongo chakute. Bi baby byachise. Ala bu masu byakudese. Madama zina twaka sinye. Kamese tabu, kamese tambula. Kamese tabu, kamese tambula. Kamese tabu, kamese tambula. We baby. Come and sit down, Bula. Wait, you gon' do. Get out of here. Come and sit down, Bula. When baby, come and jack with ya. Come and sit down, Bula. Come and sit down, Bula. Come and sit down, Bula. Where you go, get out of here. Do ya happy? Do ya happy? Do ya?